Uganda kama ibazibwe mwenamba niliza mwenye isinga manye ya Yesu amanya nedogozi mbabu lijo nzeo kutume Julius Caesar Jirwa kufuwa mufemu international cathedral apoku gana nilesa nilinji mwenye isinga manye ya Yesu natuwa kubani nilizana kuliko tukine jenja uleje tukoze saa kukubuli lechigabo cha Katonda atendo kutegeza abantu endoza ya Katonda yeri obulamu bwabwe yeri embeera zaabwe na byonna bakola kusaba Mukama Katonda omwesigwa buli omu wonna w'osinziira okundabira Mukama Katonda amafuta ge yateeka ku nze agasaasaanye gakusangeyo ekigambo kye kibeere kiramu mu bulamu obwo Mukama Katonda omwesigwa nkwasa abaana bonna abandaba nga basinziira mu mawanga ag'enjawulo nga sinziira mu bifo eby'enjawulo nga basinziira mu ofiisi ez'enjawulo mu mayumba ag'enjawulo ku mirimu egy'enjawulo Mukama Katonda osinkane amannya gaabwe osinkane emirimu gyabwe era nga bwaŋŋambye Julius omutwe gw'olwaleero gugamba erinnya epya new name Mukama Katonda buli andaba buli awuliriza eddoboozi lino nsaba omumpeere erinnya epya buli nnyo erisinga amannya lya Yesu lumu number one in the spiritual kingdom means unity. Means unity. One is a number of unity. When you look at number nine in the spiritual kingdom, number nine means end of the journey. Number mu kuba kwegatta, kwegasi. Number mwenda, we mwezi kutuli mu, era kwe tuyingidde mu Katonda gw'atuwadde, kitegeeza enkomerero y'olugendo. Abooluganda, by this month, Mukama Katonda alina erinnya epya yagenda okuteeka ku bulamu obwo, yagenda okukuwa mu makaago, yagenda okukuwa ku mulimu gwo, yagenda okukuwa mu byonna by'oyitamu. Actually, it is new name. Kigambo ekyo nawulidde. There are two words. New name. Mukama Katonda agenda kumpeera erinnya epya, agenda kumpeera address empya, agenda kumpeera amaka amapya, agenda kumpeera endowooza empya, agenda kukuwa amaaso go be gali tegalabanga. Actually, your eyes have never seen certain things, and your ears have never heard of certain things. This is the time. This is the time. Katonda agenda kulaga ebintu ebipya, ogenda kuwulira ebintu ebipya, ogenda kukwata ku bintu ebipya. Musome ebbaluwa ya Abakolinso esooka, essuula ya kubiri, olunyi lwa mwenda. Lugamba amaaso go be gatalabanga, n'amatu go be gatawuliranga. Ebyo Katonda by'ategekedde abo abamukkiriza. N'okukkiriza n'okukirawo nti Mukama Katonda alina ebipya by'ategese okulaga ebyobulamu bwo. Nabo mwennyini erinnya lyo lyennyini agenda ddikyusa akufuula omupya ate akufuula empagi ku lw'omwezi guno ogw'omwenda nti ebikadde obyerabire kubanga atondawo ebipya. Abooluganda, Katonda amanyi erinnya lyo, Katonda amanyi omulimu gwo, Katonda amanyi gy'ogenda, amanyi gy'obadde, ne gy'obadde si ky'ekikulu, gy'ogenda ky'ekikulu, another level. Higher level, ekyo kisinga obukulu. So Mukama Katonda agenda kuwa erinnya eripya abooluganda. Ekyo kyetegekere mu bulamu obwo. God is going to give you a new name. This is a season of a new name. And the power of unity through number one, which is today number one of September. September is ninth month of the year. It means the end of the journey. Abooluganda, ajjakira abaana bulungi nnyo nti omukazi bw'aba azaala normally, azaalira ku myezi mwenda. Ente kyekimu, enjovu kyekimu. Nine in the spiritual kingdom is interpreted as the end of the journey. Abooluganda waliwo ebikomye by August. So today is first of September. Mukama Katonda, the young man, Julius, I've put this lawyer. I'm going to create new names for people. Abooluganda ojja kulaba erinnya lyo nga lisigadde lye limu naye nga Mukama Katonda alikyusizza, aliyubudde ng'erinnya lyo Mukama Katonda alikyusizza, akuwadde amaka amapya, akuwadde endowooza empya, akuwadde by'olabanga bipya. Abooluganda byonna byobadde olaba emabega nga bikukaabya amaziga, nga bikulemesa, nga bikuleetera okweraliikirira, ebyo byonna tuddamu biwa maaso. Amaaso gawe ebipya. That's why agamba Abakolinso ekisooka 2:9. Amaaso go be gatalabanga, amatu go be gatawuliranga, ebyo byakutegekedde abo abamukkiriza. Gwe nange nga tukkiriza Katonda okubeera omwesi gwe olw'omukulembeze waffe era okubeera omulamu yatuwa obulamu. Because Jesus equals life. Nzikiriza n'okukirawo. Mukama Katonda effective today agenda kumpeera erinnya epya mu linnya erisinga amaanyi lya Yesu.
njagala ekyawandiikibwa kino tukyebuulireko ffembi abooluganda kiri mu kubikkulirwa essuula ya kusatu okuva ku lugiro lw'omunaana okutuuka ku lw'ekkumi n'essatu ezo ezisigadde mu makati sigenda zisoma naye ŋŋenda kutandikira ku nyiriri lwa kumi na bbiri lugamba lutya he who overcomes I make him a pillar in the temple of my God. Never again will he leave it. I write on him the name of my God and the name of the new city of my God, the new Jerusalem. The new Jerusalem, which is coming down out from heaven and of my God. I also write on him my new name. I write on him my new name. Wagenda okuwuliriza ekigambo kino naawe awuliriza ekigambo kino naawe andaba ng'okwesa omukutu gwonna gwondaba Mukama Katonda agambye guno omwezi agenda kuwandiikako erinnya eripya erinnya eripya lyerya Kristo Yesu. Yesu bw'anaakuyita erinnya ly'abooluganda embeera tegenda kusigala kye kimu. Abooluganda, position yourself to be called, position yourself to be blessed, position yourself to be delivered, position yourself to be favored, position yourself to be graced. Abooluganda, position yourself. Weeteeke mu kifo omukisa gugenda okusanga, weeteeke mu kifo Katonda wagenda okuyitira erinnya lyo, kubanga tugamba mu Isaiah namusa mu lunyiriri olusooka nti akumanyi by name, era ayogera mu Jeremiah nti nakumanya, Jeremiah esula esooka olunyiriri lwa kutaano, nakumanya ng'okyali mu tulo lwa nnyoko nekuyita n'erinnya lyo. Abooluganda, erinnya lyo Katonda alimanyi, naye olwaleero agambye is going to give you a new name. Gwe abadde bayita omwavu bakuyita omugagga, badde bayita obulwadde ogenda kubeera mulamu, obadde ow'amabanja ogenda gasasula, abadde akaaba ogenda kusanyuka, abadde tosuula ogenda kusonyiwa, gwe abadde baloga abalogo omaze ogalinnyako muli gye lisinga amaanyi lya Yesu. Because time has come. Abooluganda, Zaburi ya 34 olunyiriri lwa 10 lwa 34 again agamba akadde katuuse omulabe wo agenda kuviira ddala mu kkubo lyo otandike okulaba ebipya. Abooluganda, kyonna ekyali kyakukwata ennangiriro olwaleero mu linnya erya Yesu, oba byoyo kyali kya kikaakyo, oba waliwo abadde akuloga, oba kibadde kirwadde kikutambulirako, obadde obadde butabanguko mu maka mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. Let those chains of anger be broken mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. Mukama Katonda awandiike erinnya eripya ku bulamu bwo, awandiike erinnya eripya ku bizinesi yo. Gye badde bagamba tetunda, olwaleero etandika okutunda. Gwe badde bagamba tofuna, olwaleero otandika okufuna. Badde bagamba tokwasa, olwaleero otandika okukwasa. Abooluganda, it is regardless of whether waliwo korona oba taliiwo. Korona is just a new normal. Ate Katonda kutusinze okukkiriza talina ky'agaana kuwonya. All these diseases and sicknesses bwe baamuleetera abalwadde ab'ebika bino nga bajjudde ebigenge, baayogeranga bigenge, kino korona kigenge, Katonda yabiwonya mu linnya lya Yesu. Era nzikiriza n'okukirawo, the power to heal these diseases and sicknesses is in Christ Jesus. Abooluganda, Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu is ready to write a new name on your business, on your home. Bantu babadde bakuyita linnya ki? Bagamba ennyumba y'omwavu oli, nyumba y'omulogo oli, nyumba y'oli atakola, nyumba y'oyo atazaala, nyumba y'oyo ali abantu, nyumba y'oyo aloga. Olwaleero, that name is being changed to the name that glorifies God. Katonda agenda kuwandiikako erinnya epya olwaleero. It is a new name. Naawe ampulira era andaba, kyerangirireko. Gamba Mukama guno omwezi erinnya eripya lye lijja kulamu gwange. Remember Amos 3:7. Katonda tasobola kukola kintu kyonna nga takibikulidde muweereza we. Ate bw'owulira ekigambo kino, before you tremble, before you fear the word, it can never come to pass. Abooluganda, bw'owulira ekigambo kino eddoboozi lino, kigenda kutuukirira mu bulamu bwo ng'omaze okutya Katonda, ng'omaze okukola Katonda ky'ayagala, ng'omaze okudda mu makubo ge. Kubanga jjukira, Katonda atuyigiriza makubo ge. Amakubo ga Katonda ge gagenda otuwa enkola ye. Bw'oyiga amakubo ge, agenda kutambuliza mu buwanguzi. Abooluganda, ojja kusoma Zaburi 13 olunyiriri lwa 7 nti Mukama Katonda ayagala nnyo oyige amakubo ge, oyige enkola ye, oyige entambula ze, alyoke akuwa okuyajana kw'omutima gwe. So when you hear this word, brothers and sisters, tremble before the word. In other words, obey the word. In other words, do the word. In other words, be submissive. Become docile to the word of God. Actually, obusirusiru bwo bwe bugenda okufuula omugezi mu maaso ga Katonda. Katonda ayagala kitiibwa kye, ayagala obeere obedient to the word, ayagala okole
ekigambo kye kigamba then alyokaku okuyayana ku mutima gwo alyokaku wandikeko erinnya. That's why Katonda nga mpita mu kusooka yangamba Julius buyanajjanga mu maaso go olunyiri lunalwagala nnyo nja kuwandiikangako erinnya lyange nja kufuulanga empagi era tagenda kuddamu kuva mu maaso gange tagenda kuddamu kukaaba abooluganda. I had this and I follow this in the spirit. Gwe Katonda yagala kufuula mpagi ow'ebibye. Katonda yagala kufuula mpagi okolenga ebibye. Katonda yagala kufuula mpagi buli lw'osanyusa ekitiibwa kya Katonda, buli lw'osanyusa erinnya lya Katonda, buli lw'okola ekirungi eri erinnya lya Katonda, naawe akuwa birungi. That's why okuweereza muno Mukama yaŋŋamba mbutume FEM, which is Pillar of Fire Evangelical Ministries. FEM, P-F-E-M, stands for Pillar. Abooluganda gwe nange tuli mpagi mu nnyumba ya Katonda. Bw'oyimirira n'ennyimirira, empagi ebeerawo era ennyumba ya Katonda egenda kuyimirira. Katonda agenda kuvaayo waggulu ayeekolera ebibye wano, no. Katonda agenda kukozesa ebyo bye yatonda. Gwe nange ajja kukozesa ekinyonyi, ajja kukozesa ekisolo, ajja kukozesa omuntu okutuukiriza ekigambo kye mu bulago obwa bulijjo. So tuli ba mukisa nti nze naawe, we are pillars in the house of the Most High God. Nsaba Mukama Katonda ekiro ky'olwaleero ng'ennaku z'omwezi gumu, omwezi ogw'omwenda, tutambulire mu bumu, tutambulire mu kitiibwa ekyo eky'obumu nga Katonda Kitaffe Mwana Mwoyo Mutukuvu, the power of the Trinity, nga babali awamu naffe tubeere awamu, so that we can move together towards the end of the journey. Nine is end of the journey. Ebibadde bikukaabya, ebibadde bikusumbuwa, ebibadde bikulemesa, abooluganda Katonda agambye agenda kuwa erinnya epya. Olwaleero buli alaba enjiri eno, abooluganda gyerangirireko, weerangirireko erinnya eripya. Linnya ki lyoyagala bakuyite? Which legacy do you want to leave? Abooluganda, omuntu alika legacy y'omuntu akoze ebintu ebirungi ne n'abikolera abalala. So ne bw'aba taliiwo, erinnya lisigala. Abooluganda, which legacy do you want to leave? Which trade, which trend, which trace do you want to leave behind? Kikyo yagala oleke emabega. Ky'ova olaba ampuliriza era ndaba, kolanga ekintu ekirungi ng'okikolera Katonda. Kolanga ekintu ekirungi ng'okikoleranga omuntu omulala ku lwa Katonda. Kolanga ekintu ekirungi ng'obudde obusinga tokikolera ggwe kennyini, kubanga bw'oba toliiwo, bw'oba ogenze oba ogenze, bye wakola bigenda naawe. Naye bw'oba olina ekintu kye wakolera omuntu omulala, then you leave a legacy. Ojja kuleka ekintu kye bakujjukirirako. Kiki ky'oyagala abantu bakujjukirirengako? Bakujjukirirengako mu kuvuma, mu kunywa mwenge, mu kusula mabaala, mu kusula maloji, mu kubba, mu kutta, mu kulagula, mu kubeera mu masturbation, pornography? Oyagala bakujjukirirengako ki? Ky'oyagala bakujjukirirengako nsaba Mukama Katonda olwaleero akiteeke mu linnya erippya. Abooluganda kyerangirireko mu linnya erya Yesu, kubanga ayogera mu Yobu 22:28 nti yogera nja kujjanga ntuukirize. Olwaleero ngambye kigambo kimu, Julius, I'm going to give a new name, a new name. Ekyo nkiwulira mu linnya erya Yesu. Mukama Katonda akumpeere erinnya erippya, akumpeere ekisumuluzo ekipya, akumpeere master key, akumpeere ekikulu kyeweetaaga okukyusa obulamu bwo. Abooluganda abadde akaab'amaziga, Mukama Katonda akuwa erinnya eripya eryasebye litagenda kuma. Abadde tulina kyakulya, Mukama Katonda akumpeere emmere otandike n'ogigabirako banno. Abadde akaba obwavu, Mukama akumpeere obugagga. Abadde alina ky'onoonya oba byabufuzi oba kiki, Mukama Katonda akuwa omwoyo w'obukulembeze in the spirit kingdom, then in the physical world alyoka akukwasa mu linnya erya Yesu. That's why he says, buli anajjanga mu maaso gange, he who overcomes, I make him a pillar in the house of my Lord, and never again will this person leave this house. Katonda ayagala tufuula mpagi, gwe nange ayagala tufuula mpagi. Actually, nine being the end of the journey, Katonda ebintu byonna biza bujja. You are going to hear statements of an easing lockdowns. Ogenda kulya statements ezijjawo ebibadde bisibye. Abooluganda ebintu nga bivaawo, nange byali bikukutte biviirewo ddala. It's my prayer. Ebyali bikusumbuwa, ebibadde bikutawanya, ebibadde bikulemesa, ebyo gibadde giva mu kika kyammwe, abooluganda gibadde kireeta oba kukuŋŋaana oba bibbo oba kusamira oba kuwaayo nsimbi mu masabo oba kulemera mu traditions ez'ekika ezedde zibadde zikukuba, nsaba Mukama Katonda olwaleero azinafuye, akumpeere ekisa ekitukola mu maaso mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. Agambye ajja kuwandiikako erinnya ly'ekibuga ekipya. That's why FEM International Cathedral is located at Holy Jerusalem.
At Holy Jerusalem, it's a new world whereby you have a new breath and a new spirit. When you have a new breath, you have a new spirit, you have a new life. About that, you can never have a new life. You can never have a new name minus a new breath. Chokola bomo omuko mpya bubuku yingiramu ofuna chipya. Kasta Kristo ajena afoka chitundu tundu cha ulamu bwo, chitundu tundu cha business yo, chitundu tundu cha makago, chitundu tundu cha milimo jo, chitundu tundu cha sente zo, otandika okutambula naye nga akukutte ku mukono, nga akulaga ekyokkola. Abooluganda kyabula bagamba mu Yeremiya 19 awo bajja kukulwanyisa naye tebasobola kuwangula. Kubanga oli naye akukutte ku mukono, kyetuva tuyimba oluyimba olugamba, kwato mukono gwange, kwato mukono, akukwata ku mukono, abooluganda tesobola kuddamu kubula. Kubanga omukono gwe gukuba omulabe. Ojja kusoma Exodus 15:5. Omukono gwe gwalaga abalabe ba Isirayiri nti abaana bano balina Katonda. Olunyiri lwa 5:7. Abaana bategeera nti Isirayiri erina kirwanirira. Kyokola bera yagamba Yosua ekisuula ky'7:5. Yosua genda olwane entalo zange nga bwe nali ne Moses, naawe ajja kubeera naawe. I will be with you, don't fear. Abooluganda Mukama ayagala kuwa omwoyo omupya at Holy Jerusalem, ayagala kuwa omwoyo omupya at the new world, ayagala akuwe new spirit. So that a new spirit gives you a new life. And this new spirit is Christ Jesus himself and the power of the Holy Spirit. Byanajanga maso gange njamuwandikanga k'erinnya lyange. Oyagala erinnya eripya Katonda aliwandika wabo Uganda. That is my question. Where do you want your legacy to be written? Kubanga the Bible says they will be judged by their words. They will be judged by their actions. But they will be judged by what they do. About Uganda, when you act, the heaven reacts. It is the other way around. It is a two-way traffic. You must do something so that the heaven reacts. Now, what are you doing? What have you performed? What are you doing? What are you seated on so that the heaven reacts? What do you want the heaven to react on? Do you want the heaven to react on your negative or the positive? When you act, heaven reacts. The heaven can never react when you have not acted. It is the other way around. And that's why James 1:22 says, you should not be only listeners, but you must become doers. Why? As the body is useless without the spirit, so the word is useless minus the spirit. The two must go together. When you hear the word, do what the word says. That's why when you act, heaven reacts. And the heaven reacts according to the divine standards, not according to human will. Heaven reacts according to divine ways, not according to human ways. So when you act, wait for the heaven to react, because God's time is the best. So bw'oba olina ekintu ky'okoze ku lwa Katonda, linda eggulu liddemu. Tolikaka, tolipapa, tolipapisa. Linda Katonda akole ekikyo mu kaseera ke, because God's time is the best. Ojja kusoma Omubuulizi 3:11. God's time is absolutely what everybody needs. Waliwo akadde akamaziga, ako kawedde. Tugenda mu kaseera kasanyu. Waliwo akadde ak'obutakola kawedde. Tugenda mu kadde kakola. Waliwo akadde ak'ebikadde kawedde. Katonda agenda tutwala mu mpya mu linnya erisinga amaanyi gyansho. That's why it's my prayer that buli awuliriza enjiri eno, buli andaba, nkusabira mu linnya erisinga amaanyi gyansho. Mukama Katonda akumpeera erinnya eripya mu linnya erisinga amaanyi gyansho. May this prophecy of this word be fulfilled in your life. Spirituality is personal relationship. Mukama Katonda akunyambire asitule okukkiriza kwo, asitule obwesigwa bwo, asitule okwagala kwo okw'ekigambo, okolenga ebintu mu kwagala. Ekitiibwa kya Katonda kirabisibwenga mu ggwe. Bwe kirabisibwa mu ggwe, ne kirabisibwa mu mwana, ne kirabisibwa mu mwami, mu mukyala, ekitiibwa kya Katonda kibuna amaka mu linnya erisinga amaanyi lya Yesu. It's my prayer nti Mukama Katonda tiyatuleetera condemnation, but he brought us conviction by his son through the Holy Spirit. Mukama Katonda aleme kusalira musango nti tewakola bibye. Mukama Katonda aleme kusalira musango ng'oli mu byayita. Ky'olaba agambye bwaggulawo enzigi. Soma olunyiri olwo enyiriri lwezitandikira olunyiri lwa 8. Bwaggulawo enzigi teri asobola kuziggalawo. And therefore I have placed before you an open door and no one can shut. Brothers and sisters, Mukama Katonda atuwe erinnya eripya. Mukama Katonda akumpeera erinnya eripya. Teri muntu agenda kudda kulijjawo. Teri ensi yonna ebadde ku muggalo, ensi yonna ebadde esirise. But today being the 1st of September, the Spirit of the Most High God told me, Julius, today is first, it means unity. 9th
This September is the end of the journey. Ebibadde bikulondola ab'oluganda bimaze okugwa mu muliro. Embalaasi, amagaali, omulabe wo oba abadde omulabe wa bwavu, oba wabirwadde, oba wakweraliikirira, oba wakutakkiriza, oba wakubuusabuusa, ebyo bimaze okugwa mu muliro mu linnya erya Yesu. Oba kunywa mwenge, oba bukaba, oba bwenzi, byonna Mukama amaze okubikasuka mu muliro mu linnya erya Yesu. Agambe, I've blessed for you, I've blessed before you, an open door. And that no one can shut. When the word of God speaks, then who can speak? That's why he says, "Chigambo tete chongeru wako, era tichijibu wako, misigate misolo kubu wako, na chigambo tete misolo kubu wako." Oja soma, Isaiah na, olinyi wa munana, Romusa wa munana. Chigambo cha katona techichuka, katonda tachuka, malaka isatu mukaga. Chigambo chite chichuka, chigambo chuka chijani change. He has told us, chigambo chuno chidamu. Atugambie, I write on you the city of my God, the new Jerusalem. Uli yonu nyedu wakumi nabini. I also write on him my new name. Mukama katonda sawa kumpele linye lipia. Mukama kana nasaba uweleza kwa fabuwe linye lipia. Mukama kana nasaba kumpele sigu yoko kwa gala mungu. Ajifukirile nga bokole vikorua our God is about doing. Siku ulila chigambo, siku ulila anjili, no jile kawo. Na yoko kona chegamba is what gives you victory. God will see you by faith. And faith is action. Faith is movement. Faith is activity. That's why the word of God must be acted upon to bring Christ on sin, brothers and sisters. Chigambo cha katonda, buli lw'okiwulira, kifuuka cha magezi, kifuuka cha bulamu, ng'omwoyo wa katonda akituddeko. That's why the word and the spirit are one. Minus the word, the spirit cannot function. Minus the spirit, the word cannot function. That's why we'll osoma Genesis chapter 1, verse 1 up to 3. The Spirit of God was hovering over waters, but there was no creation. There was nothing going on. And not until Jesus said, "Let there be light." Then the word came in, minus the pronunciation of the word. Then the Spirit was idle, and yet it was seated on the waters. Everything was in a disarray. Everything was formless. Everything was empty. Everything had no shape. And the Spirit of God was there. And yet the Spirit of God is responsible for new creation, brothers and sisters. If it is responsible for the new creation, why didn't it create order at that particular moment? It did not, because there is power of the Father, the power of the Son, power of the Spirit. God the Father was there. God the Holy Spirit was there. But God the Son was not there. That's why when God the Father ordered the Word to come in existence, creation started. Let there be. There was a separation. Olwaleero Mukama Katonda akwawula okuva mu ebyo ebibadde bikukuba, akuteeka mu ebyo ebikuwanguza mu linnya erya Yesu. And when creation starts, you are recreated anew. You receive your full blessing. You receive your full salvation. You receive your full redemption. You receive your full healing and deliverance. Omukisa gwa Katonda gukutambulirako. And the favor that landed on Esther, this time, this favor is going to land on you by virtue of the new name. Mukama katuna saba kumpero, nsaba Uganda, nsaba makaga agawe linye lipya, nsaba mulimo gwagwe linye lipya, nsaba bulamu gwagwe linye lipya, nsaba kanisa ya jwe linye lipya, nsaba na wandaba kuwa masa agomoyo, wa matua agomoyo, umumo agomoyo, leka byonna bibeere lipya kule chitiwa cha Katonda. Agambi ya kia kutekako linye lipya. It's a new name. Now, in your business, you can have a new name. Business, jivande magamba, tetunda, itandiko kutunda. Amakaga gatabaddemu kwagala gafuna okwagala. Amakaga gatabaddemu birungi gafuna ebirungi. This is the power of the new name. And in NLS, if God needs you to do, if he needs to do something new in your life, he does one thing. He changes the old name to a new name. Nsamu kama Katonda buli ayigira mu ye afuuka kitonde kipya, akufuule kitonde kipya, akufuule kitonde ekijja, atakuwandiikeko erinnya eripya. It's a new name. Erinnya gyebabadde bagamba tokola otandika okukola. Ebirwadde bikuluma, Mukama akumponyeze mu linnya erya Yesu. Obadde erina ebikutawaanya, this kind of wickedness, Mukama Katonda amaanyi ago yakuwa obuyinza. Bw'osoma Mateyo 28:18, obuyinza obulinnya ku maanyi gonna agokizikiza. It's my prayer that God gives you a new name, because when you are with him and in him, 2 Corinthians 5:17, everything becomes new.
by coming in of Christ Jesus. Nsamu kama katonda, akuzijira omoyo okutya. And by our ushering in into our fourth anniversary of our church. Number four is evangelism. Number four is the number of the international ministries. Mukama katonda mwesigwa, omwaka guno, wadde kirwadde kiwe kiri, naye tetugaana kukola bya katonda. No, katonda atusobozesa okukola ebibye nga bw'ayagala. So this fourth year, nsaba mukama katonda mwesigwa, alina erinnya eripya lyatuwadde, alina amaka amapya g'atuteeseeko, alina ebipya byatulaze. He's showing us new things. If he's showing us new things, then he's saying he's ready to give us. It's a question of obedience, humility, and being submissive to his voice. Let's listen to his voices. There are too many voices in the world, but listen to the voice. Based on the word. Ebikutawanya bijja kutawanya bw'obanga tolina Katonda. But when the word of God and the spirit of God are in you, whichever comes as a challenge will become a blessing in your life. I'm telling you. Whichever comes as a problem, whichever comes as a constraint, as a challenge, I'm telling you, brothers and sisters, is going to become a testimony tomorrow. Just love to have a new name. And that new name will give you the best of life in Jesus' mighty name. Okay, brothers and sisters, it's a new name. It's a new month. It's number one, 2020. Wherever you go, wherever you are, uliranga, enjiri eno, new name, mukama katonda alina kyateeka mu bulamu obwo. Lw'erinnya eripya, erinnya eripya, ekigambo ekipya, amaka amapya, bizinesi empya, endowooza empya, ebirowoozo ebipya, amaka amapya, new name. Buli awabadde ekintu kyonna ekirwana, buli awabadde ekintu kyonna ekiyomba, mukama katonda akunyambire, ajjewo ebikadde, ateekewo ebipya. But the Rafa says, forget the past, I'm creating something new. Do you perceive this? About Uganda. Do you perceive the new things Christ Jesus is putting in your life? Bosoma Yokana, Satukumina Mukaga, Agamba, Katonayagalensi, Noguwa yo nawa yo mwanawe. Ntibulia mukiriza, alime kubula. No lukumina musa wana agamba, tiatuma mwanawe, okusali densi musangu. No. Neya mutu wakutulo kola, abaruganda mbuli mbele yonaji wabademu. God gave you a love seed and a superior good so that all the inferior goods can just rally behind the superior good. So if the inferior good is what you're crying for and God has given you the superior good, how can he fail to give you the inferior good when at first he gave you a superior good even before asking for it? Brothers and sisters, it's my prayer. Ntumukama katondo mwesigwa, omukwatirengayo ensigo yo, omuwenga yekimu kyekyekkumi, omuwenga yekiweebwayo kyo ku lw'emirimu gye okubanga gitambula mu linnya erya Yesu. Nsaba mukama katonda akumpeere erinnya eripya, bizinesi empya, amaka amapya, obulamu obupya, omusaayi obupya, ate akuwe the power of the legacy. Obeeko ekintu kyokola nti n'omuntu aliddewo alitegeera nti gundi yali part of this. Stop doing legacies in bad things. Abantu abasinga bakola ebintu bakola amannya mu bintu ebibi. Nibagamba gundi oli mutemu nnyo, gundi oli mubbi nnyo, oli kondo. Please, let the legacy be made in a good way. Kubanga amakubo gonna we gali. God's way are very clear. God's way are very good and they give life. Abooluganda buli omu nkusabira, mukama katonda atufuule ekimu. When you look at the power of one, number one, tunuulira enkuyege. Enkuyege zibeera mu kiswa, ne zizimba ekiswa ne kigejje. Ne bw'otunuulira obuntu obuzimbye ekiswa nange tukikkiriza, buba butono ne bukolera wamu, ne bw'okimenya olwaleero bugenda okukyenkya nga bwakisitudde. That's the power of number one, is the power of unity. Look at the team, always with 11 members, ne buli omu alina different skills, ne bonna batagitinga kusikowalinga mu goole emu. People with different skills targeting one goal post. Era bwe bawangula, bawangulira wamu as a team. Abooluganda mukama katonda atuwadde ebirabo eby'enjawulo, atuwadde obusobozi obw'enjawulo just to build his kingdom. One of the greatest things you can do for God is to give him his time, is to honor him with your seed, with your money, and with your life. That's the greatest thing you can do for God. And thus, he promises to give you eternal life. He promises to give you his life. Because when he gives you his life, you can never die, brothers and sisters. Look at the fingers, five as they are. Ezimu nyimpi, ezimu ntono. But they work together.
together to fulfill the beauty of this finger, of these fingers, to fulfill the beauty of what God created them for. Nebugamba zingangumi. Ogenda kusanga the five fingers are working together for the glory of one finger. So when one finger suffers, all the rest suffer. Leka buli omwe kirabo mukama Katonda kyamuwadde akikozese okugulumiza erinnya lya Yesu. Abooluganda, nina kye njagala okwongera okubanjulira mu linnya lya Yesu, which is the famed International Cathedral at Holy Jerusalem at New World. Brothers and sisters, mukama atukoze bulungi atuwadde ekisa ekireka ligase ekiteekawo erinnya eripya ekikozesa sente zaffe obulungi nti sente zibadde zikozesebwa okugenda mu masabo, ezigenda mu biduula, ezigenda mu myenge, ezigenda mu masabo. Mukama Katonda azaagala zimugulire ekikye. Abooluganda, ku lw'ekitiibwa kya Mukama Katonda ow'ekisa, eno project ya Katonda gyatuteerawo n'atugaba banda bange, njagala maka amapya. Tubadde tulina we tusabira era tulina we tukuŋŋaanira. Naye obudde obusinga abaana babeerawo bangi nnyo ne bajjulawo ne paakingi n'ebula. Ne Mukama Katonda alina ekizimbe kyatuwadde, mwaba alina emikutu egy'enjawulo, ekizimbe ekyo kyasindikibwa ku mikutu egy'enjawulo era mwakiraba kinene nnyo obulungi. Ekizimbe ekyo twakisasuddeko sente twakisasuddeko sente ku lw'ekitiibwa kya Katonda. Mu kaseera kano abantu kye bagambiramu nti akadde kabi era ku bantu abatalina kukkiriza, bw'obagamba tulina ekizimbe kye tugula, we are buying this building for God's glory to inhabit the church. Somebody will easily tell you, hey, how are you going to do this? It is COVID period. Please, we don't eat COVID. If it is COVID, are you dead? If it is COVID, are you not moving? Some people have that negative confession and negative mind that it is COVID period. Now, during the COVID period, glory be to God, is the very season that I paid some money, good amount of money, for this building. You mean I'm outside COVID? In any case, when you are in God's kingdom, these diseases and sicknesses are not part of your life. Buli alina Katonda ganaagalwadde n'ebirwadde tebiri mu bwakabaka bwo. Bino ebintu biri mu bwakabaka bwa Sitaani. So bwe bw'ogamba ndi mu bwakabaka bwa Katonda, ganaagalwadde oba ogasindise eri. Therefore, you need to confess positively so that God can enable you to do his work. So nsaba Mukama Katonda ow'ekisa, ekizimbe kino abooluganda, we have the willing sellers and you are the willing buyers. Era for that matter, tusasuddewo sente ku kizimbe kino. Tukikozesenga ng'ekkanisa, tukikozesenga okusinza n'okutendereza Katonda. Era kye kizimbe Katonda mwagenda okweragiranga, mwagenda okukolera, mwagenda okuwonyeza abaana be. That's why it is located on the Holy Jerusalem and the New World. It is a new spirit. It's a new breath. Mukama Katonda atuwadde omukisa within the fourth year. After we are finishing the third year, now we are getting into the fourth year. Nabu kama atukoze bulungi, because in the fourth year, again, we are getting into the number four, which is international evangelism, which is evangelization, which is evangelism abooluganda. So mukama atukoze bulungi, as we are carrying out this evangelism, let's buy him a house. Ayogera muhagai esura ya 10 lwa mwenda nti ekitiibwa ky'ennyumba eno kigenda kubeera ky'amaanyi okusinga ekitiibwa ky'ennyumba enkadde. And I'm saying this, the glory of this present house is going to be greater than the glory of the last of the first house of the former house. So mukama Katonda tumwebaza atuletedde ekizimbe kino mu linnya erya Yesu, n'agamba abaana bange bakigulenga with a love seed. That's why even I told you in one of the gospels before, the sermons, I said, this is the building which is going to be bought by a love seed. Kati gwe nange mukama Katonda twagaza kimu okuleetangayo ensigo tumugulire ennyumba. Kyobala bagamba muhaga esuula esooka olunyi lwa mukaaga lwa musanvu lwa munaana nti mulese ennyumba yange okubeera in a disarray. Kyobala buli kye mukola tekiraba mukisa. Kyobala ne bw'olya tokkuta, ne bw'oyambala tofuna kabugumo, kubanga tofudde ku byange. Ne bw'onoofa ku byange ojja kulyanga katono ngukkuta, ojja kwambalanga ng'owulira akabugumu. Buli ky'onookola nga kigenda kulaba omukisa kubanga ndi wamu naawe. That's why through this love seed
Mukama is giving you a new name, Abaluganda. Which name do you want to be written on your forefront? Which name do you want to be written on your business, on your house, on your home? Which name do you want to be written? Linya chini yagari wanikimwe. Linya chini. The power of choice is in you. But it's one thing. God has given us a new home. Na yera, tuweta akujisa sula. Tuweta akujimalayo. This is a new house of which we are raising 1 billion. Tunonya millioni lukumi. This is 1 billion. Now, with this 1 billion, equals to around 272.38 US dollars. And for that matter, the pound is around 203,757. These are the pounds, but it's 1 billion, which is 1,000 million. About Uganda, buli omu ulile mirembe ne dembe o contacting our church account, which is 1203-123-04-117. And it is in Opportunity Bank. That is National Branch. Others can always use the mobile numbers of 0706-225939 and also the mobile money on 775-788-289. These are the official numbers and lines onto which any contribution can be sent. Some people can be viewing us from a distance. Sometimes you can be listening to this, but you don't have money for now, but you have the connections, you have the lobbying, you have the network. Please feel free to direct us to the network. Feel free to link us to the network. You feel that these people also can help us to raise 1 billion for God's house. Brothers and sisters, it's like a Julius. I may not give money to all. I may not give food to all. I may not do anything good to all. But God has given me the grace and favor to enable you become rich, to enable you get a job, to enable you have a good marriage, to enable you do something better. So the spirit of ability is in us. So nsaba mukama katonda omwesi gwono akuwa obusobozi osobole okumugulira ekizimbe ate osobola okumukonekitinga n'omuntu omulala era nawo tugendeyo tufuneyo sente z'ekizimbe. Olina botuwa obukadde 10 ekitiibwa kya Mukama. Botuwa obukadde 5 ekitiibwa kya Mukama. Botuwa obukadde 8 ekitiibwa kya Mukama. Botuwa emitwalo 2 ekitiibwa kya Mukama. Emitwalo 5 10 ekitiibwa kya Mukama. But let that come as a seed towards God's building. Let it come as a seed towards God's building. I'm just calling upon whoever is listening and seeing me from wherever you are seeing and viewing me from, that become part of this new name. Become part of this legacy. Become part of this new home. Become part of this new building. Become part of this area whereby we are going to be praying for God's healing and deliverance so that God's manifestation and glory is seen in all creation. Brothers and sisters, it's my prayer that whoever is listening to this, Mukama Katonda akusobozese, Mukama Katonda akukwasizeeko, Mukama Katonda tawanyo mutumago, oleme mulemi kugamba nti Mukama Katonda talemererwa. Mukama Katonda talemererwa, when you are doing something, our God is not an idle God. Our God is a living and a working God. Obeko chokola to the glory of God's name, brothers and sisters. Nsaba Mukama Katonda, buli ampuliriza, akumpandikireko erinnya lino. Let's do it through networking, let's do it through lobbying. Mukama Katonda muweyo omwezi gwe sente. Mukole niyo diru. Mukole niyo ekintu. Amazima amatufu gagagula kizimbe kino. Abaluganda twetaaga obukadde 10. Tobulekera musumba. Mukama Katonda aziyamba vision. Yamba kiroto. Era kiroto nkiteeseewo. Ate Mukama Katonda ono mwesigwa. Nampa n'ekiroto. Ate nateekawo n'obusobozi obusooka okugula ekizimbe kino. Abaluganda ekitiibwa kya Mukama. Naye abaluganda kiteekeddwa okubeera. Mukama bw'ampadde ekiroto. Nkikutegeeza. Because he has given me the word. And he has given you the money. He has given you the ability. So it's me to awaken the sleeping potential in you so that you are in a position to contribute highly for this building. So that it becomes a blessing to your home, it becomes a blessing to your generation, it becomes a blessing to your family, it becomes a blessing to whichever you touch and do and think. And at least you musoga benedda. Nange kuchizimbe chudubali magula, nange nateka ko. That's why this building is not in Julius's name, brothers and sisters.
Whichever receipts I have for this building, the receipts are in the names of Femme International Church. That's true. And the contracts and the board resolutions are all in the church names. It's not for my children, it's not for my relatives, it's not for my friends, it's not for my whoever friend, it's everybody is my friend. But this is God's building. This is God's house. Oba wendi, oba siriwo, abantu basinzenga mu Katonda wabwe, abantu bagalenga Katonda wabwe, era nkusaba mu linnya lya Yesu, buli awuliriza na buli andaba. Become part of the new normal. Become part of the new name. Become part of the new building. Mukama Katonda akukozese, enjiri eno, togamba nti musumba akiguze. Gamba tukiguze, it's number one, power of unity. Let's do it together and God will be glorified. Chawanze, achuwanawe. Chankozesa, asobola chukukozesa. Mukama Katonda akunkumire, akuwe obusobozi, akunjagalire okukola ebyo mu linnya lya Yesu. I bless you.